Mbote devoli kuchenda munana katonyeze musambu olimo program yoni nganzi muwanguzi tawanika olwalero mikwana balungi tugenze maso twaweredwa nnyo omukisa okulaba nti ennaku za fezi no bili tulina aba wanguzi ate nga basibadde basingo naye nga ate baami ekitatera kusangika nti n'abaami nammwe mukama abakolera ebikulu n'ebyamaanyi era nga wetwogera tulina Mr. Kafelo Fred bwe tukyatambula naye nga Prosper Junior School Day and Boarding batuusaako pulogulaamu yaffe nganzi muwanguzi tawanika era nga basangibwawo ku kyennabweru mu kisaawe playground awo basangibwawo mukwano ssomero eddungi ddala era gweyagala okutwala omwana wo ku ssomero erina omusingi ogw'obwakatonda erisobola omuteekamu buli mpisa zonna ennungi ate era nga kw'otadde n'okutumbula ebitone by'abaana talanta zaabwe nga kuyimba mu kuswiminga mu mupiira sports n'ebirala bingi mu kudduka byonna nga bw'obimanyi Prosper Junior School essomero eritumbula ebitone by'abaana ate ne batakomaawo n'okusomesa kulungi ddala kubanga basomesa bakugu ddala ate era nga baagala abaana obulungi ddala environment yey'omukwano omwana wo asobola okutuula ne yeegazaanya ate nno bw'otuyingirako awo mu byentambula vans weziri omwana toti anatambula ati anakomawo atya vans weziri ezikujjira omwana wo ewaka ate nezimuleeta ku ssomero okweyongera maaso ate dekeya okutandikira ku myezi mukaaga teweekwasa sijja kukola nkyalira mwana dekeya weeri ennungi ddala ate era nga n'abazadde balungi nnyo ddala abalabirira abaana bafenze mbayita bazadde kubanga bamanyi omwana buli tayimu nakye yeetaaga ebyokuzanyisa weebiri kubanaz kubayonja bulungi kubaliisa bulungi n'olwekyo mukwano omwana muteekeyo ku myezi mukaaga bajja kubanga bamukuddizanga akawungeezi naawe ojja kulaba endabirira bwetyo tutambula mpaka primary yonna ebintu ne bibeera birungi ddala ku nnamba z'amasimu ku 07 01 97 435 oba ku 03 92 96 430 okwo nno munaye kwe basangibwa era nga wenjogera registration oba okuwandisa abaana kugenda mu maaso registration oba okuwandisa abaana kugenda mu maaso n'olwekyo mutwaleyo ebisale by'essomero mujja biteesaako naye ng'omwana asomye ekyo ekisingira ddala awo obukulu Smile Skin Smile Skin Solution bebakugu abasobola okuyambako okulabirira olususu lwo bajjanjaba ensusu z'ebika byonna ate ng'obujjanjabi businziira ku lususu lwo basobola okuzza mu nnakyokkalayo nga balina ebizigo ebikuzza obuto ate nga bakozesa ebibala mu bizigo byabwe byennyini nnyini basobola okusomesa engeri y'okwejjanjaba olususu lwo basangibwa wali ku Parker View Building ku level 5 number 2 oyingirira ku geeti etwala ku Uhulu Restaurant bakubire ku ssimu 07 87 250 499 oba ku 07 5 77 79 98 obuze mukyala Shakira Mulokole ojja kubanga omutuukako beba Smile Skin Solution katweyongere maaso n'omuwanguzi waffe mwami Fred Kafelo ke musumba wange ye taata kakati awo omukyala naye gwe nzaddemu omwana mutadde mu nyumba nsanze taliiwo omwana oluusi amusibiramu yekka ekitandika okundisikalejinga mu bulamu bwange n'emirimu gyange nenkwata omwana nenkola ki nemugamba munnange omwana ono sisobola kugenda naye eyo gye ntambulira naye mbadde nkusaba oba at least omutwale ewa jjajjaawe saidi y'omukyala tewatabuka kubayo kumukuba kumpi saatabuka era ye ye muntu eyeewuunya kubanga ffe nga bwe nkubuulidde obulamu bwaffe gye tuzze tuva emabega ekintu kye baasinga okutuyigiriza ennyo okututreiningamu obutabonyabonya muntu wa bulijjo kubanga waliwo incidents ziringa bbiri ze nalaba nga tukyali eyo mu nsiko nentya nnyo waliwo olumu munnaffe yagenda nabba enkoko kati babba enkoko omukyala omukadde najja n'aloopa kati mu kuloopa munnaffe oli bamudisiplininga bubi nnyo ekintiisa n'ekirala ng'okubonyaabonya mwana yinki oba okukwata omukazi oba omukazi n'agenda n'akuwowaabira nti olina kye wamukoze nga bakuba
waliwe ndi springinga eringa buliumu bojiraba olina entisa ekubako ya amani nyo twali nawo ndi springinga jesagala kuisa kumpeo kuno yali ngambi nyonyonyo nga buli muntu yenna okumanya nti wabonya abonyeza mwana nyincho banolya ekyo kuyache ngatebe ngatachikuwadde kiza nokutwaza obulamu bwo iyo discipline je batuga je mpulira bogerako nera abantu je bajira munga ba nga boba njawulo twali banjawulo nyo nyo nga nebo bo sanze sente ya mwana omuntu wa buli joto sobola kugamba abantu ojikwateko so chanti isanga nyo wadde nali kubanga nzukira lumu awe wa sister wange wena pangise nyumba ne bamenya enyumba ne babamu ebintu byange mwali mu radio yange nanjagala nyo kaseti nga bwenzira yonteka ko buyimba bwange bukibonge bukyomo ne bajja bandaga nti abavubuka abo balaba be bamenya enyumba yo ne babe ebintu na ye sengogena n'oba kwata bajja kulaga ningama ninge muntu nyizo kwatibwa obusungu abantu bano ne batulisa nekindeetera obuzibu neŋŋamba mwannyinazire mwantu omanyi ebintu bino nabikola bukozi nkyali no obulamu ate ne expecting okukola ebisinga ne bino baleke kasita nfunye awalungi awo kanveewo so ffe twalina entiisa nnyonnyonnyonnyo tusobola kubonyabonya muntu wa bulijjo kubanga nga ekiyinza okuddirira ngaomanya nti kiyinza okutwala ki obulamu bwo kati omuwala n'akola ki omuvubuka oli yali ayagala omukyalo oyo yazaala mutabani wange yali mutabani we rosi nengamba bino sijja bigendamu nemugamba nti nemugamba nti omanyi kati ye omukyala kye yakola nadduka ewaka n'omwana n'olwokuba nali njagala nnyo omwana wange nenfolowinga omuvubuka gyapangisiriza omuwala ngendeera okutuukawo nga kyekimu kyebaali bakola ngaomwana bamusibira mu kayumba kaali kalumu bwekatikamu nenkwata omwana nemugjayo wenamugjayo nemutwalako ewa sisita wange oyo nabeerako naye kati bwabeerako naye nentandika okuba nga muwa obuyambi kati bwemuwa obuyambi olunvuddeyo ekitugumu nzize ekampala kati bwenzira ekampala nentandika nange okubeera n'omwana era omwana oyo yafunamu obukosefu nga bwemanyi abaana batakula n'abamaama baabwe mu byokusoma bye yandibadde kati ndowooza alinga yunivasity guno omwaka lwayingidde yunivasity agenda yunivasity kati netubeera naye buli wamu wetubadde tujja nga tuyitamu byonna netuba nga tuli wamu naye kati nensalamu neŋŋamba nti kati kampase olwo mbeeredde ddala omusajja omukulu ennyumba ngizimbye badde nayo buli kimu kimu ekiri eri awo namasuba awo bayitawo mu namasuba mu kalina zooni kati bwenkula nina bakama bange bembeera nabo banjagadde nnyo ngeera bwe nkugambye nti twakulibwa nga tukuliddwa mu musingi gwa mpisa nnungi ne banjagala ne baŋŋamba kati Fred olina okubeera omuntu omukulu okuwasa biki era mukama wange oyo simanyi oba mpulira ku puroguramu eno yayimirira nange ye yalinga bwonoolaba babayita bakyebembera ng'ogenda okwanjula omwami Bob Kabonero obubawo oli wonna ompulira ababa naawuliriza obo abawuliriza nga bakusobola okuwuliriza okuwa obujulizi buno yayimirira nange namperekera netugenda netwanjula omukazi era obise oli saamuwasa naye ono nawe oli twalinga bona girlfriend and boyfriend nga tuteekateeka okwanjula naye ye naafuna omuvubuka omulala eyamupasula tetwamala ndowooza na mwaka agenda kati ono tumwanjudde mu kumwanjula olwo twasooka naye nembeerako naye omwaka gumu mu mwaka ogwo gumu naafuna olubuto lw'abaana abalongo kati mukufuna olubuto lw'abaana abalongo na ne bavaamu ne bafa bamufiira munda mu lubuto tugende w'abasawo ne bagamba nti wadde bafiiridde mu lubuto munda najja kubazaala nomale ne tumugamba ye kisoboka kitya dokita nekyati kisoboka
basobola okubeeramu ajja kufuna ebisa abazaali bulungi kati namala wiiki namba nga bali munda nentandika n'okutya ne ngamba ndi n'omuntu alina abaana bamufiddemu nenaku ndino wiiki namba ntugenda kuba musawo omulala ngamba ekyo kibaawo era wiiki bwe yaggwako naafuna ebisa noza tewaawetawo na saawa bbiri abaana n'abasindika nga bafudde naye abadokita baatugamba nti yafuna oba ebbugumu nyingi munda yafuna omusujja omutta abaana abo kati omukyalo oyo netubeera naye engeri gy'ataayonsa baana naddamu n'afuna olubuto olulala lwe lw'omuwala gwendi naye bamuyita Gloria kati agenze mu siniya yakubiri kati bwe nalabanga ddala asetolinze ne ngamba omuwala ono okumukakasa nti ddala ndi mwami we kamwanjule kwe kuyita mu bannange era baali balungi nnyo ne bamperekera mu kitiibwa eky'amaanyi ndowooza mu Uganda wano nze musajja yasooka okwanjuzaako zihama nsumba nakamatte n'ebifaananyi nyinza obikulaga ndintambula n'abanene era ndowooza mu kwanjula okwo emmotoka eyaliwo ng'emmotoka entono kubanga zaali Land Cruiser zi Lexus emmotoka eyaliwo ng'entono yaliwo nga zino zi Benz Hiace naye nga konvoyi yonna emperekedde ate nga n'omwaka w'okyogerera olwo ama I think ndowooza yehama yasooka wano mu Uganda mukama wange ajimpadde yaŋŋamba yalinawo emmotoka nga ziringanga nga mukaaga naŋŋamba tolondamu emmotoka gy'onoogenda nga weevuga mukwanjulako era nze mukwanjula kwange neevuga nga yalefutandi nenyingirawo ne hama omuko ejjudde buli kintu kyonna ate ekyalo no kikankana olowooza wala neewange wano ne wali nga wano wetuli mu situdiyo ewaabe w'omukyala wali ku kyaki zezisimba kalusote emmotoka zisimbye ekyalo kyonna kyavayo nekitunula bwe kiti tuvuddemu tututte ebintu omukolo gwali ddala nga bwolaba gino emikolo egy'ensi naye sitaani nga anaalwana era omukazi teyamala bbanga bwaza mu kuzaala oyo omuwala Gloria nazzaako akalenzi kati bakayita Miko Katumba kagenze mu P6 naye ate naye ndowooza ekyali kinwanisa obutaba na mubeezi nekigolokoka nekigolokoka birwana wadde otutte hama bino byonna bitegeerera wano ngaotuuse wano neŋŋamba osenga ekintu kino nakimanya dda mazima kaakati neŋŋamba kale naye atabuse ate ye yatabuka nnyo kubanga engeri gy'alina abaana ababiri nenjagala mugumiikirize naye okuzaayo emabega kati engeri gye nali nga ndi muntu wa safaari ntambula nnyo abaana bano bwe bagenda okufa waaliwo oyo step mother wange yali amaze okufa omulala naŋŋamba maama wange ajati era yazze ne ku mbaga naŋŋamba nti kati Fred omanyi abaana bano mu Kiganda babakola bwe bati ne bwe bati bwe bakoze gino egy'emizizo okwalula biki biki ebyo kati babakutte balina kye bayita okwalula abalongo bakutte obulira bwabwe babututte balina kye babikola ne basiba bingi nnyo kati kumbe nyongera okuyingira mu ndagaano z'ani eza sitaani kati babireese waka ebibbo by'abalongo babitadde awo abatakyali balamu baba sitaani bwatuziba amaaso babitadde wansi w'ekitanda bagamba oluusi oyitanga ogiranga bw'oti n'oteekamu essente nange mbikoze byenkola simanyi nti nyongera ki busibe na sitaani omukazi olwala luse yali muntu nnyo nga ayagala nnyo emizannyo gino gyebayita bino byebazanyisa ebiti babiyita batya ebipiira byebakoonesa obuti babiyita pool table
pool table. Yali azanya nyo pool table nga agenda na wa nga akola zi competition. Ogenda okujja kiraba abantu basanga boka mu nyumba oluusi nojja osanga sawa mwenda gwa kiro najja mwenda na gw'omwami yakomyewo essaawa ebbiri ate gwe okwakonkona okugwewo essaawa omwenda abadde mu safaari nembitunuulya n'ebyensobera kati ekyasinga okunkwatako ennyo olunaku lumu yajja n'omuvubuka olwo naye batandise okuŋŋamba awo abantu baali bantya ku kyalo even up to now okuggyako ng'omuntu aŋŋamba kintu kyansonga nze sirina mikwano gino nti oba luddo oba ki nva ku mulimu ne nyingira mu nnyumba yange okuggyako kati nga mukama bwe yanteekako ekisa kye nva ku mulimu ne nzija emutundwa n'okunoonya mukama ndi mwegayirizi ate ndi mubuulizi wanjiri ne Friday sigwa overnight kati wabaawo abavubuka abajjanga okunkolera amazzi biki ombunajjana ngamba naye munnaage lwakuba ffe twakutya kati nze ntandise okwogera naawe kubanga nkukolera amazzi naki naye famire eyo gy'oyingiddemu onoogisobola ng'abawala baawo bakyakazi nnyo ate gwe tukulaba oli muntu wa buvunaanyizibwa nemugamba omuwala nja kumusobola kubanga ngenda nakumwanjula mwanjudde tukoze buli kimu naye ndooza ye bwe yalaba okwanjula kuno n'amanya nti kakyono mulina atandise edda lwakoze eki anywedde omwenge olwo luusi benva okukola ankubira amasimu bw'oba ogende waka togenda straight jangu onsange wano nga bwomanyi bona obaoyagala muno nange musanzeewo tutudde ninga tuzanye mu geemu bbiri nga babeera ku meezi abantu nga basatu babeetinga bagamba nze mazeemu eno geemu waliwo sente zange nga oyinza okutuukawo saawa satu okukakana muvudde omunaana gwake nga munange bino nga sigenda kubisobola nze nina obuvunaanyizibwa nina okukera nga ngenda enkole olwo mbitandise obbiraba ngenda ne ku mulimu ntandise okusumagira ne mugamba bw'oba oyagala beera nga muki mu zipulu tebo zo nze nja kukola nga kinja kuddangayo waka ekyasinga lumwe nnyo okunnuma olwo ndaba ebintu bigenda biwashening up byeyongera okuba ebibi byongera okuba obubi nkoze eki nkomyewo ewaka nali nva ndowaza nambalala eyo nsanga waliwo omusawo waffe famire dokita waffe nsanga ali ewaka ateekako ako kawala kange drip bwakateekako drip musanga ali mu kufuluma nembuuza kiki musawo ng'oli waka nagamba mukyala wo olwo bamuyita Nalongo Nalongo ampise ntereko wano omwana drip alina omusujja ngenda okutuukawo ng'omwana mukwatako ngaayokya ngenda okugenda enyinyire omukisenge nti mpite nawe nagamba Nalongo sanze akafuluma wano agenzeko wa maama we bamuyise naye ngambye akomawo mangu nye nange mugambye nti eno drip egenda kumalako eddakiika nga na mutano to one hour mumpite nkikole ki gikyuse musumba natuula kuva saawa satu drip neetuuka saawa nnya neggwamu naye omusawo bwe yali avaawo nandaga nti nikesenga Nalongo aba tannadda nga drip eweddemu onyoola kana akantu n'ositopinga nojja n'ompita kati nestopinga drip nengenda nempita musawo najja naagijjako kubanga yali alina eddwaliro lyawo kumpi naagijjako omwana nemubika neyeebaka neziwera saawa nnya taano mukaaga musanvu munaana ndi mudiira awo ntudde ndaba yali ategedde nti ojja yee yali akimanyi nti nzija kubanga ebiseera ebyo essimu zaali zisandise eyateere yasooka ngaalwogana agasimu ge bayitaga bulooka nga nkirina nankubira yangu omwana mulwadde nentuuka twalina omukozi mukyala yalinga atuyambako awo nembuuza onaalwa nagambye agenzeeko wamami ajja saawa mwenda ze yakumawooza ekyo emotoka bwe yajjanga esimba awo nga badda mu motoka saalaba bye bakola nabikula eddirisa motoka nengiraba motoka emuleese batudde babaawo nga eddakiika nga 23 nesimbula negenda ajja munzigulirewo atamidde gumuli wano
naye nga bwe nkugambye nti nalina empisa ze baatukulizaamu nga tetwagala nnyo bintu byakutulugunya abaana banyingi n'okuswala nemugulirawo naye baka kati ndoza bwe yakiraba n'akifuula rutini deire kati one time nemukubamu empi nemugamba naye nyabo gwe mwana wano obanze mwana wano nze nkugulira nze nkola gwe tokola naye oba olazenga wabuli lunaku olwamukubamu empi ndoza zaalinga bbiri naddukira ewa maama we kati mukudduka nituyita abantu abakulu naye nga mukuzaayo emabega wano mukuva mukwanjula eyalinga nemmunu twali tuteeseteese nga tulina we tugenda okusula mu hoteeri emu hoteeri eyo erisaidi ya nankula byawo kati nalinga njimuwadde nga surprise kati bwe twa eyalinga after party waliwo kirabu emu baali bagiyita basement kuikotoli yawo tugenze mukama waffeereyo yatukolera kanaka kaofa ako agaba mugende ebyokulya biki byonna yita abantu bo musanyuke kati bwe tuzaweranga zisaawa mwenda awo nemugamba nti omanyi nze nkooye njagala kuddayo kwebaka nagamba kati gwoba yala kuddayo wegenda nemugamba nyabo oli mukyala wange nina genda naawe sikuleka mukeno sikirabu zinateeseteese bino olwo ngambye ne bali bonna baddije nti mukulozinge sitaani oba agolokoka ndowooza agamba gwe ani agambye oyanjule musumba tosobola kukkiriza kyaliwo naye nga kyaliwo tufuluma ebweru nze nfuluma olwo ngamba nti nze kamuleke evuga emmotoka olwo nalina nobusitaleti nakagula kasitaleti aziseeko ebisumuluzo namugamba nyabo weba toyagala genda zempa ebisumuluzo ngende nangamba nedda oba oyagala gwetambuza bigere ogende enkuba yali etandise okutunyawo zisawa mwenda ankutte amataayi mwenge gutise gutise ankubye oluyimpwa bwe yankuba oluyi sikirabangako mugalubindi galubindi zigudde eri ngirawe nti okutagataga bwe nti nga nkyaziraba gwe wali tokanywako nali nywako nange kati nenjagala nziruke kubanga yalina waawo baganda be nebe oluvanyuma nakimanya nti yalina bganga yaki yabavubuka bangi bankutte kati mukunkwata nali sobola kugamba nti nze mundize natandika okunkuba nsamba oli musajja kiyondeka mu bbaala biki kati awo nansuulira ebisumuluzo mukunsuulira ebisumuluzo nembikwata najja nangamba ate tondeka kati wano mukukomawo nange nemukwata kyani kya Fred kyani kya Sofia kyani kya Fred omanye abantu abali mu hanemuni okwejaguza nti muva mukwanjula munkubaawo enkuba nno nyingi eyongedde yamaanyi nnyo abantu bakyasobola nakujja kututaasa nesaati ziriwe saati ziyulise ebiteteeyi biri waggulu tuvuddewo ani abajjeewoawo baatukwatako awo waliwo awo babawunsa baatukwatako batuwoyawoyeza tuzze mu mmotoka muvuze tugenze mu hoteeri yaffe twebase kati kumakya mugamba munange tudde tusanga abaana mukusimbula kawungeezaawo kubanga twebaka mpaka saa zaffe nga kumi n'emu olwa ngambye mami yangambye yagala kutuwaamu kutukulisa tutuuse najja nankumbi awo kati bwetutuuka najja nankumbi kumbe maama we alina banne ne abavubuka bano abayagalangaani Sofi kati tutuusaawo tutudde katebe mu byambuleere ebyo byobirabaawo ku makubo baleese enkoko baleese zibbya bazisumuludde tutandise okunywa kumba omuvubuka nze ntudde eno Sofi atutudde wakati omuvubuka alinaanidde maama waani wa Sofi kati omuvubuka oyo atandika okuyisa omukono atakulaani Sofi wano gwewayanjudde one night kati nvaawo ngenda nti nkole ku ka short call
nendo okudda salwa ayo nayo kakola okwenti kumpi musanga amukutte nga simwange gwe gukimukozeseza naye olwo nze nali mmaze okulaba nga ayise eno omukono emabega amutakula takula nensirika kati ngendo okudda amukutte nensirika seerabira obulango bwabakama bange katukomya omudakiika eziddako okwanjula sikulabangako